Abakatuliki kereziya Mary Queen of Matters Impala basose mu kitambiro kya misa ku saawe mwe yokumacha nga kikulembeddwa mu bwana mukulu w'ekifo kino Father Joseph Kirumira nga yambibwako aba Father abalala. Father Kirumira n'abantu abalala basitudde ekifaananyi kya Biikira Maria ne bakiteeka ku mmotoka olwo abakyala abakulu ne batandika okukibugiriza nga bwe bakikasukira ebimuli n'okuyimba ennyimba ezisuuta omutonzi. Bakulembeddwa mu kabanga lya poliisi ne bagoyolwa bandi ne boolekera ekisuubi nga nayo basanze abakkiriza abalinze ne bagenda butereevu ku kkanisa nga Father Lafayiro Ilumba yabaaniriza. Father Ilumba asiimye ab'Empala omutima omulungi gwe yalaze n'obumalirivu olw'okutegeera obulungi Biikira Maria era ne bamubakwasa mu ssanyu. Maria ekimuweesa ekitiibwa mu Ekereziya kwe kuba nti yawulira ekigambo kya Katonda n'akitereka ate n'akikkiriza. N'omusumba w'essaza lya Kinda Mityana Reverend Father Dr. Joseph Anthony Ziwa akunze abakkiriza okubeera abanywevu mu kukkiriza baleme okulinda okufuna ebyamagero. Omukama tuleme kumunoonyeza mu bijankunene. Omukama tuleme kumusizaawo obukwakkulizo. Oyinza okuwulira omuntu agamba nti nze okusoma ku Sunday nkumazi okutuusa omukama lw'alimpa ssente. Bino abyogedde ku lutikko ekiyinda mu mmisa ey'okusabira abakadde. Omusumba era akunze abakadde ne bannayuganda okufaayo okubunyisa Kristu yonna gye babeera n'abeebaza okufaayo ku bakadde. Tuleme kubeeramu okuwakana okutanyweza kukkiriza. Tuleme kubeeramu kuwakana okutaliimu kukkiriza. Abaddukiridde abakadde basiimye omusumba olw'okubakulemberamu era oluvannyuma lwa misa abakulembeze ab'enjawulo boogeddeko eri abakadde n'okubatonera ebintu eby'enjawulo. Naye ebintu bino biviira ddala eri mu paalamenti gye tuteeseza ensonga basaba ne bannyabo era mmanyi nti ssente z'abakadde zituukira ddala wano ku disitulikit wamu ne ku munisipalite. Ate Bishop Robert Muhilu azinya amazina n'akulukutana entuyo mu kusonda ensimbi obukadde olusanvu obw'okuddaabiriza ettendekero lya Father lya St. Paul National Seminary Kinyamasiika e Fort Portal nga beteekera okujaguza emyaka 25. Kyokka ekigendero ekikulu kuzina n'enyo kuzana n'enyo kusiba n'enyekero kya hati kujaguza amahambuka ka Mukama wetu Yesu Kristu kyokka kandi tubeyijica okujaguza emyaka 25 eya seminari yenu. Omukolo gutandise n'okukumba okwetoloola ekibuga era wano Father Luyinda Lazarus alambuludde ku lunaku luno n'akoola abantu okubakwasizaako ku mulimu guno omunene gwe batandise. Batunze amasaati, amakalaamu, obukwata ebisumuluzo, ebifaananyi by'ekeleziya n'ebirala ng'omukolo gwetabiddwako n'abakungu okuli Alex Luhundo mu kiso wa Paalamenti, ssentebe wa LOC ey'okutaano w'e Kabalole n'abalala. Tweyanzi, tweyanzi. Tweyanzi, tweyanzi.